ndeka kushishirizira mujaro hanga ukaja baba jangura tukajira kuboyi ndemo motoka zamwe marike bakore buri kebaga lokora urugonyima bageze zako bano okufuna hotel mu bitunde byemigera mjera sitown nene so baremeddo okufuna rooms ezibamara ate ye honorable Kyagulanyi we yageze zako genda ku hotel je bayita Jaira ne basanga nga rooms zam tezire ku mutindo abalala bavuddeyo ne bajja ne basula eruwera abasobote naye ne bakanyama be n'abalala ne basala basule mu motoka zaabwe.